Ukagamba katya akalutu katambuza scientific muzanyi mulungi nnyo ate scientific kanyuma katambuza bade banya benarem nti akalulu kano kagenda bayisa bubi nnyo mwasoka katya akalulu kano sikaina ali mpuka kagwanga naye ffenna of course byomu yasooka n'akitya ekigambo scientific campaign za ku TV campaign za ku radio social distance n'ekintu okimanyira yes kasita competing condition environment eba nti mwene ba affectinga kyekimu nti omulala tebamuteredde ku scientific omulala namaga nti genda okuleboard kati ffenna tuli under the same environment which is okay kuba abantu bagamba ate nga ffenna twagala obulamu ekya scientific ffenna tukiwagira yes kuba abibadde bitambuzibwa nti abenaremu abasinze okufiirwa mu kalulu kano mwabalina sente zipangisa tenti mwabalina basi zisomba abantu mwabalina zi hotels kati mbo abasinga okufiirwa akalulu kano kasinze kukosaani ku people power oba ku opposition n'NRM zokusookera ddala bw'oba ombuuza ekibuuzo tonkomparing na people power oyinza otya okugamba nti NRM party versus people power no we're not serious people power bavubuka bali mu bibuga NRM eri mu ggwanga lyonna people power erina population y'abantu bameka voters register ya NRM tuli mu biliyoni ezisukka mu 22 NRM voters register people power register ya erina abantu bameka ekyo kyosooka okwebuuza bw'ogamba nti ani asinze okukosebwa wuwa kubanga nze nawendinga ne people power taliyo yes saidi zawe wanti nnyo districts nyingi nnyo bw'ogenda ddala mu byalo people power tebagimanyi mu byalo ojja kusanga NRM osange DP kubanga DP traditionally oyinza okusanga nti jjajja yali wa DP taata wa DP balinayo bulutsi bwabwe osangeyo aba UPC nabo balinayo oba roots zaabwe naye people power sinakutegeera roots zaayo njiraba mu kibuga ate nga bagamba yetaddewo akazito mwenna nemwesetinga okay akakabuzo kalungi nnyo oba eteeseeko akazito ani ayagala okwegatta ku munni wawuliddeko NRM ng'anoonya wakwegatta naye bano abeegatagatte batalina buzito fe akazito akaffe kamala full stop era wetwogerera kati candidate waffe yayisa n'opposed mu party primary stage esooka wali competing naye wabadde wayagala omuvuganyako nemukubira tebamukubira okukola kyabadde open ogenda wali ekyaddondo conditions bazipulira forms naki bameka abajjeeyo era n'aleeta ebisaanyizo byonna ne bamugaana waliwo gwebaganye nga aleese ebisaanyizo tokiraba kati ate bwe tumala stage eno tukyakuumiridde ani gwe tunaazanya naye omupiira sinamutegeera webali abasajja mu kisaawe bameka Bobi Wine atete omulaba Bobi Wine omulala Bobi Wine waali nawulidde FDC yagala leeta lukwago wamulabye ng'ateekayo gundi naye tebannasalawo Besigye muntu omulala ne Mao yagambye ajja ne Mao ajja omulala ani gwe musinga okutyawo bonna tujja kubawanga 6% bonna bajja kusinyira omwo mu 6% bana njogeza experience 6%? Yes. Kati sokoleke FDC yafuna percentage kibuli eri mumeka mwabiri FDC sijukira tojukira naye kati bameka abakadukayo abagenzi wamukisha mu kati tolaba ulide kati weekends DPL ne biwayi bimeka bingi waliwo bloko waliwo bani waliwo yes namwe mulina balebo bashirwa balebo tebakomyeyo ne apologizing ate we tukyali na balebos tetulina ate nekirala abaana abangi tebayinza kugana kwerumalumako so akalulu kano nga NRM temunakatya tetukatyangako n'okuba toga nti temunakatya tetukatyangako era tetujja kukatya kuba kino ekiseera kekadde kokka NRM webaginyonyogedde nayo newulira nga omuti gwa mwe bagunyenyeza ddala abaana ba people banyenyeza omuti buli omu waali kwalabira ekintu bwe kitambula nze ku saidi gye ndiko sinaana kuwulira nti batunyenyezaako
nze kuwulira gikuuma ojja kulabira ku results bali bafunye paguni pate balina pate now national unity ya ideology yabo Honorable tuveyo kubagati kati oyagala kucyangalanya muvubuka oyagala cyangalanya bavubuka abasi nabacyankalanya kati honorable ekikundesiza wano tezibadde ebintu bya bufuzi tuyiseyo buyisi nsonga z'abakozi abakozi ab'ebizimbe tugenda tutandikira mu bazimbe tugende kuba artists bonna obavunanyizibwa nnyo n'amaanyi era ekikwata ku bannannyini bizimbe bagamba baagala ssente ababadde bakolera mu bizimbe bagamba nti tubadde tetukola capital gwenina mu kizimbe yenka asinga ne rent gomanja ensonga eyo nga mu abakulira abakozi mujja addressinze mutya fe abakulira abakozi ekintu kye twasooka okuyiga is negotiation skills omuganda aga nti nsibambi tebyamuteerera naawe wennyini nga wakidde ku makya ng'olina akayumbako nga waliwo akapangisa tumuga nti waye embeera omwezi nga gwaweddemu aga mukama wange nkumikirizaako nabadde n'omulwadde wabaddeyo kino owuliriza ng'omuntu naye oli bwanafuduka eri naga covid temwagiraba temutwogerako approach ekuleetera naawe okuluzinga tempa kati nze omulanga gwenkubira ba tenants batuule bulungi ne balandlords bwe banaatuula obulungi kuba tewali avudde embiri landlord abadde wano era covid agiraba ne tenant abadde wano covid agiraba ebbula lya ssente buli omu aliraba bwe batuula obulungi bajja kukkirizaganya ekyokukola tebyetaaga nagamba nti ffe tugenze mu kooti oyinza otya ogamba nti ngenze mu kooti okuwambira landlord kubanga agenda kunzijjako ssente nga teguwapangisaako ate noweerabira ekintu kimu ti ba landlords bano bw'oba onoonya ruumu gy'onaalentinga waliwo documents ba lawyers baabwe zibakuleetera gwokanya gwa signature ngiteekebwa n'otasomaamu era nkirabye nnyo ne mu banks ez'enjawulo banka bakyagala nnyo bakuba documents ezampapulanga 15 olwokuba ku kaseera ako oba oyagala ssente nzaagala kawungeezi oteeka ne signature ogiteekako na bubi okubanga opapa naye ekiri munda okisomye waliwo gwe baakola bwe batyo ng'ekyali munda n'ono yamusekendinga centenary akantu ako ekalina ng'egambo byezikulema n'ono yakusekendinze ebintu byemukwatako nti ate sijja kukoma ku ssente ezo zokka nsobola n'okujja ku property yewaka naye nengikwata naye wabisayininga kati nga tebanagenda mu byamakooti batuule ne ba landlords ebiseera ebisinga ojja kusanga nti 99% tenant tagenda na lawyer gasayininga agreement naye landlord abikwasa lawyer tenant asayinira kikiri bwe kityo tuli careless ffe abapangisa ki ekigenda mu maaso ebyo byonna kati bitulina okuyiga covid tuyizeemu ki covid tuyizeemu ebintu biki covid tulwadde naye period ya covid tulina ebintu bye tuyizeemu bingi nnyo era n'abantu abamu bayize n'okukola engeri gye bataakolangamu n'osanga n'omukozesa omulala ng'abadde akozesa katugambe mu bbaala kuba mu hoteeri abakozi nga 50 naye nga basinga babeera mu wolokoso naye kati n'akizuula nti we nasigaza abakozi 2 ate nga basaavinga bulungi ekyo kyonna kibeera kyakuyiga so waliwo lessons zetuyize naye nga kyali ku mulamwa guli nze ŋŋamba landlord naye abeeremu ak'obuntu ne tenant oyisa obulungi obulungi bujja kukkaanya bona bwe tugende ku nsonga z'abayimbi bataddewo amateeka agakwasa bano abasajja b'abayimbi abaati komedi baani bonna amateeka ago ogoogerako ki regulations ezo wadde okuregulatinga kirungi n'okukwatisa empisa kirungi naye ate tukiyitiriza okiraba kati bwenzira ku saidi yange ey'abakozi abo nabo mbagamba nti nammwe mwige okukoma we bandikomye oba buuza nti ekintu kyenkola etteeka erikikwatako ligamba ki then nabano gavumenti oba UCC naye ebeere n'ekibuuzo mu mutwe gwabuuze nti tuteekako regulations naye kiki kyetwagala okufunamu industry eyo ekyali mpya industry creatinze emirimu industry abaana ebaleetedde okulowooza industry eyo ejja kuleeta revenue w'amaanyi mu gavumenti kati bwebanga kyekyo ate nga twagala okulaba nti wabeerawo ebicreatinga jobs naki awina kyaliyit
abo abaana tubakutteko tulina investment capital ketubateeseemu tubagaidinze wabe tubawaayo emisomo egimu gibeera na muneeyisanga mutya munaakola mutya obulungi gwe bw'ogamba nti nze nja kukamuulanga kesisa gyemu yusisa gyemu urabisa gyemu gundi ajjemu naye nga tolina kyoteesemu waddebayigiriza awo tekituyamba bwakiri nno tomuwa ssente kale jangu omuwe guidance owaaye wano oyeyisanga booti oyitangawo booti wano kiki ekikuluma naawe oddeyo owulire kiki ekibaluma kubanga mpulira nti regulations ezo stakeholders bano abatuuyana abamanyi bwe baswetinga tebaali involved ate nga be bantu abatuufu okubeerako n'ebirowoozo bye bakuwa naye n'obagamba nti gavumenti ekola bweti wano mwandibadde mukola bweti ekyokulabirako toyinza kuŋŋamba oli ayagala kukola firimu oba muzannyo gwonna oba ki sooka oleete script ngirabe ndabe kyejongeramu nti ate wonaagireetera sooka ondage full content enaayidinga etya nti ate sooka ondage abakozi olina era obasasula otya nti ate sooka ondage akawunti yo eri etya tejja kudurayinga waliwo banki ku bankinga kati nze atalina ssente ndituukayo ddi olinga nnemesa so nga wandibadde onkola ki onteeka mu maanyi olabe nti ngendera ddala mu maaso nammwe musigale nga mulina kimufunamu so nze ŋŋamba regulations ezo zeetaaga ne tutuulamu ne tumala okuziyitamu ne tugaa nti wano tugenderera wano tugenze wala naffe tukomeewo wano oli tumumazeeko eddembe kiringa bonaabeera n'ente eyo yes yo kumakya erina okuwa amata n'ogatunda naye bwe naabanga ente eyo olunaku katonda yagiwa liiters katugambe 15 togirekeddeemu n'akatono kenayonsa omwana buli kamu okakamuddemu ekinaavaamu kukola ki ekufa so tutunulire regulations ezo to control behaviors z'abannaffe aba artist at the same time naffe tubaguiding ate tubapromoting. Abayimbi b'emulugunyawo nali bagamba gavumenti ekoze mulimu gwayo ku sensitizinga bantu bano kubagamba we balina koma n'ebintu bino balina bikola bitya balina bikola batya kubanga zonto wakola katikati kankuwe example y'abantu ba comedian n'afulumya akantu nekagenda viral nkamuleetera obuzibu comedian yagamba guidelines nga gwatutwala tozitaddeewo ekintu kino kyogera ku omuzungu agamba ignorance is no defense. Ignorance obutamanya tekikuggisako musango kati oba onaaluddewo okutegeeza beerako gwe alina interest mu field gy'olimu kiki kyoteeka okukola weeyigiriza naye ate oludda lwaki ŋŋamba nti mbaddiramu nti buvunaanyizibwa bwa UCC okulaga nti abantu bano bali sensitized bategeezebwa ba artist bategeezebwa kiki kiwandikoze era ndowooza basinzidde ku ekyo bwe baba bakutte ne babata nga bali pleaded guilty badde sikimanyi badde tokimanyi tokiddangamu okiwulira naye tebakoma ku ekyo baba guiding babayise mbayinza okubanga guidance bakola bannaffe baatula bufuuzi mu office nga tebamanyi bizibu biri muki mu field ekyokulabirako tojja kuŋŋamba nti nze wano popo nina coverage gyenteekenga okiwulira mulina okusasula sooka ojja ku UCC nkuwe permission osasule kati ate nenyini ekifu nti nange olina okunsasulayo nti olunaamala wano mbadde ngenda mu ndeeba nti nawe osooka tuli mu lunaku lumu sasula nga bwe nawulira nti kati omuyimbi bwajjanga nina omukolo oba gwakwanjula naki balina URIBC omunokisasula ate bwe naavaawo negenda mita muneka ku maka g'omulala nga naye alina omukolo nti naye sasula muyimbi gwotulugunya yalivaayo so ebintu ebimu tulina okubibalansinga nga at the back of our mind tulina akagamba industry ekyali nto kimu tulina okugiyamba nga bwe tuyamba ba investors nti okyali muto waakajja tukuwadde tax holidays ekyokubiri nti omuntu oyo tomusubjectinga ku bantu bangi abamukulira genda akukulidde kesisa akukulidde URSB akukulidde KCCA akukulidde ne UCC naye akukulidde kati ojja kuwendiika ne UR akwaga nga oli confused songa mu kigendero kya gavumenti olaba ne invest egamba nti bannange mubatawaanya nnyo ba investor najja wano n'amala omwezi empapula teziggwanga tulwagala one stop center byonna bigwera omusajja akoleki atandike naano naye mukolere one stop center ministry nti ebintu byo byonna bigonjolerwa mangu nnyo oba guidance gimu agende mu maaso ani alina okukola omulimu guno
kubanga buli omu ayagala kutulugunya mu buli omu bitongole byonna ebya gavumenti byagala kukwata mu bantu awadde amagezi kirina okukolebwa bawadde amagezi tubakole petition abayimbi kati petition bwejjeeri ffe tugambe nti atukoye abantu abangi ani mutuufu is it ICT is it gender kubanga ayogedde culture is it trade is it tourism tukwate ekintu tukiteeke kuomu ja creating departments naye nga ziri under one umbrella. Kati honorable abantu baagala obanyonnyola ekituufu act ne regulation nabaddeawo nga njogerako ne muganda wange naŋŋamba nti ba Bobi Wine bali mu parliament bakatolobwamu abajudisi babiri ekintu kino kyayitawa okubeera ne mugamba eno regulation ziyiteeyo kati honorable nga gwabeerayo mu kizimbe osobola okuttaanya ensonga zo beekwasa Bobi Wine katolobwamu etteeka gavumenti esobola okuleeta etteeka in the form of a draft tuyita bill oba omuntu wa bulijjo asobola okulireeta ne bill asooka nasiikinga permission permission agenda agikola kati bwagireeta nga bill tulina kye tuyita first reading okugisoma olusooka kati speaker n'alyoka alagira relevant committees bwe kigwa nti komiti eyo mugende mu lutaganjule mulabe kati bo baba batuula ne balitunuulira ne bayita ba stakeholders mumwogera ki kuteeka lino ne bayita ministry yalireese lwaki ogamba booti nobooti nebooti ne bagamba abantu abalina interest mujje kati olumala ne baleeta report negundi nekomawo mu parliament for the second reading awo debate wetandikira third reading tuba tugiisa etumala okuliisa n'obuwayiro bwe tuba tukyusiza erigenda wa president n'ateekako omukono eribeera tteeka kati etteeka bwe eriggwa bayinza okubanga ebisinga twagenze tukola ne reform nti ojja kuna omukozi anaalyangayo ennyama asobola okufuna ekiriisa ekyo naye ennyama eyo anaalyanga kilo mmeka anaagiryanga lwakumeka era anaagisanganga wa ebibeera mu regulations kati ebyo byo tebikomawo ate mu parliament eyo ya regulation kakopi okasanga mu pigeon wo then ne baleyinga ne parliament ebeere ne record kiba kikyali tteeka lyakujwe kati onenyini gundi buyinza ku gundi eyo abeera minister era bw'oba mwamutudde naye ne mukonvinsinga nabiri ayinza obisazaamu n'agenda nakino ekipya so abayimbi kiki kye balina okukola mu mbeera eno ebintu bino olinga ngamba tebisoboka byangu nnyo kati bwe baleeta petition minister n'ayitibwa ezinogati nga bibiri mu regulations ebyo kanterezi kambawemu audience mbawulirize ntereze regulations notaberawo na lutalo naye bw'onaagamba nti ogende mu kooti ate speaker n'ategeerako oba ne wabeerawo mugamba nti ekintu kiri mu kooti ajja kugamba nti ekyo mukireke tetuteesa kintu kiri mu kooti kati kooti sigwa ogenda ogikolera kalenda kiza n'okumalayo emyaka ate kooti bali tebajja kuwuliriza nti lwaki oyogedde nnyo ono n'ayogera empola lwaki omunyigiriza ba lawyers bali baba bakootinga amateeka ag'enjawulo nga nalino mweriri kati jjajja kugamba tetusinzira kuteeka mpatuufu okiraba ate n'otafuna kitwagala so ng'eno mu komiti tutunuulira ekintu ne tukyapulochinga socially politically ne legally ne tukola ne benchmarking nti Tanzania beeyisa batya naye Nigeria nga industry eyekuta omubabiro bakola batya bateekamu akasente babakola bweki ne tukireeta kikatanye kiteekemu ekirungo mu kintu kyaffe kuba abayimbi beemulugunya bagamba mu bino byonna regulations mwakoze tebalabawo gavumenti weegamba titwagala tewali benchmarking era bamemba ba parliament baki batambula nnyo abagenze for benchmarking wabeerawo etteeka komiti eri ebeekola ebyokuvuga naye musolo guno bannaffe bano bagucollecting ye bwe baba bagucollectinga baguyisa batya era omuwono nennyini kitone afunira wa nenyini kitone olina okumuwa priority si kumumirikinga kyokka naye yafunirawo mu luyimba lwe oba mu kintu kye yaleeta naye nakyenyumirizaamu so abayimbi bakole petition nga bagiforwardinga wa speaker kati bwe baba bagitwalayo basooka kusemberera fu abakiikira abakozi babasangawa ku parliament era batukubeera n'obusimu wadde tunaku kati nga bwe tuzza olwali tubeera nabo netutegeera olunaku ffe netubuukinga olunaku wa speaker kati netugenda ne banjula ensonga zaabwe nga naffe kati wano bwe tuyingira mu parliament bwe bakiteeka ku order paper ffe ababaka abatuulamu
ffe tupulizentinga ekintu kubanga gwe tebajja kukkiriza kwogerera mu parliament kati onaleba akasembayo abayimbi bannakatemba okiikirira bonna bali mu kutya ebigenda mu maaso okola akantu we kati ne bamukwata bano ba bizonto ne babagira okitegeera kati abantu abayimbi bagamba bali mu kutya tebayambiddwa nga bakola ki tebayambiddwa lwa nsonga okusookera ddala industry ekizibu kyebadde erina kiri kimu mulimu sectors oba zisukka ne mu 15 bano ba gospel bano baki bano ba ate buli omu yeetwala lulwe nzeke kabaka wa kino nze kabaka wa kiri nze jagenda songa singa mwena mubadde mugenda wansi wa union fi unions ekitulese wano ne tutuula wano essaawa zino zonna kubanga union tugiwa ekitiibwa etulonda kati abagundi baayo tulina okubalwanirira okiraba kati eddoboozi ne ligenda nga liririmu tulina ne baloyazi baffe naye gwe bwono bwanayogera kino onaageze mu kooti onaayise wano onaayise wali kikibadde mu bayimbi kati n'emisomo ffe mu union gye tuwa gizigula abagundi banenyi kintu okutegeera amateeka gabafuga ne bagana okubeera mu mbeera eriwo ate n'ekirala n'okubasensitizinga kiwadde ddembe lyo okwogera kyoyagala naye waliwo byotateekwa kwogera kati tolaba nga bajournalist constitution erikirya kyalina right of information okalaba bwe bakaleeta mu constitution the right of information munnayuganda olina right okutegeera ekigenda mu maaso but tulina kyetuyita classified information tolina right kukitegeera era bw'omala n'okyoyogezayogezaako waliwo ekyokulwanyisa kye baleese kigenda kukola bwe kiti oli musibe eyo si information yo yakuzanyirako yes so bannabitone balina kukola the right to talk about you should also protect you gwe bw'oba onjogerako nga bw'oyagala nonyonoona ekifaananyi kyange how am I protected tokiraba ebyo nolina okubitegeera so oba wabubaka ki abasuubira okukolakola ebintu joining unions tubeere n'eddoboozi limu tuwulye kati nga bwe tubagambye mukole petition mugituleete tuyitemu mwagiwandiise bulungi bizibu ki bye mulina tugenda ku points license batujjako kino ekyokubiri kino ekyokusatu kino sengejje points zaffe bwe tutuuka wali nga tusisoma wadde ku floor ya parliament buli omu abeera sympathetic n'atuwagira tweyanza nyo tukwagaliza akalulu akalungi akasantific wadde mwali nga abatidde nane nemunda esimu ziri wano twali tulinga abatidde mwalinga abatidde ne mukama wammwe nga mulinga abatidde akalulu naye ngenzo olaba naye mukama wange musajja mugumu abantu bamulaba bubi mukama wange tatyangako kalulu mukama wange yabuuza ekibuuzo akalulu n'obulamu kiki kimusinga okwagala okiwulira n'agamba nti embeera bwe tulabanga ebikaminze wasi nga tetusobola kgenda mu kalulu tetujja kgendayo olw'obulamu bwaffe n'embeera bwe tukiraba nti tusobola okwekontrolinga teekako ze masiki naaba mu ngalo nakite nti tugende naye ate tugendere ku biragiro ku guidelines z'abascientist ne ministry of health bagana okutwekwasa wano tusobola okukola bwe tuti bwe tubeerako n'amabanga enamba bwebeera bweti tutambula nti tutambula so tatyangako tasobola kutya muntu ng'oka okomawo ndi nnyo mu nsiike enkomawo era abakozi banjagala nnyo kubanga n'ekirala tukyalina bingi n'amateeka ge twayisa mu 2006 mukyali kulina erya 1995 tugenza ogalaba mbembi tuli kati olw'ensinga erijja dynamic twagala gatereeza ffe abagateekawo n'ebizibu byonna covid byerese n'ebira ne ba employers nga bwe bali tukyayamba kuzimba bibiina yes tusobola okubeera vibrant omukulu babuuza akyalinamu embavu abatwala Muzeeyi Museveni ekigambo ky'okozesa si kituufu togamba akyalinamu alina yes era okumanya alina kyova olaba bonna bonna abasigadde banoonya kwegatta bonna baneesibanga omugugu ekitereke ekibusi bitegeera ye yeewaayo abasiga okulu kiriko okubuuza yanziza nnyo tujja kunoonyako otulage ebintu by'okoledde abantu nze naye ate ekirala abazungu bano balina obuntu bwabwe bwogera ate nga butuufu if you can't defeat him join him byomulanga balina chance ab'ebibiina okutwegattako oluggi luggule yes
bakimanyi bulungi, they can't defeat him. Bakimanyi nabo bennyini. Igujjo babuuze mpola bakyogera nti oyo ali mu kirasi ndala. Yes, gwe mu Uganda omupiira ogwagala ngugoberera naye guli ku level za mirundi emeka? Omupiira sigugoberera nnyo. Waliwo primary competition, waliwo senior secondary competition, waliwo zino zi big league, waliwo amasaza, waliwo super. Kati bw'oba okyali eri mu tegeera gyontwala kati. Kati yono waffe alina level gy'aliko. Bano bali ludda abasamba gyawa. Sina nakutegeera kubanga n'akatogo ke bakoze kati kantabudde. Buli omu alina mu kibinja kyate beegasi ab'ebibinja ebyenjawulo. Temubategeera? Sibategeera. So mubalinze beorganizing mwe mugire. Engeri etwagala tunyumire nti babeerewo okulonda bajje tunyumise omusajja.